Ku biri mu mu ggwanga lyattu eri abano abatambuzatambuza bubbomu ate nga babutambuliza ku pikipiki zaffe zetukozesa okuvuga abasaabaze. Ffe nga abakulembeze b'omulimu guno tulowooza nti enkola ziringa ssatu ffe zetubanzeewo zetulowooza nti gavumenti yandibadde etuwa obuwagizi okulaba nga tulwanyisa obumenyi bw'amateeka buno obuliwo. Nabwe kityo, enkola esooka eri ku siteegi, ku siteegi zaffe ezo, naddala siteegi ennene. Ffe nga abakulembeze tuludde nga tubakubiriza ba siteegi ennene zisobola okufunayo kamashini buno obukebera sajja basobola okukebera ekisawo. Oli bw'aba nga azze n'ekisawo nga bakyekengedde nga basobola okukikebera n'ako akantu bakizuula nga kirimu ebitali bituufu, basobola okulipootinga mu bwangu obw'ekitalo. Naye ate era mu nkola endala tulina n'omutimbagano gwaffe ogwa union gwe tukozesa abavuzi baffe okufunirako abasaabaze n'abasaabaze okufuna abavuzi ba bodaboda. Omutimbagano ogwo gulondoola, guliko traceability ey'amaanyi kubasobola okulondoolera, kutusobola okulondoolera omuvuzi ani atutte omusaabaze, musaabaze eki gwatutte. Nabwe kityo, ffe nga abali mu mulimu twagala gavumenti etuyambeko si mu ssente, wabula ejjeyo eddoboozi lyayo ng'egatta ku lyaffe okukunga abavuzi ba bodaboda bonna bonna batandike okutambulira ku nkola ey'omutimbagano, naddala guno ogwa union, kuba ogwa union gwe mutimbagano gwokka gwokka ogumalayo Uganda yonna yonna, gwe mutimbagano ogulina features nga single mode, kuba single mode eri ku union Let's Go yokka yokka. Single mode, owa boda boda asobola n'okuvuga omusaabaze ng'omusaabaze talina simu ya smart oba nga talina app. Kweyo enkola yaffe eri ku union kwokka kwokka. Then tulina ne OTP, one time password. Eyo enkola omusaabaze, eyo password omusaabaze yabeera nayo, era olugendo lutandika omusaabaze amaze okutuuka. Omusaabaze yaawo owa boda boda password eyo ng'atuuse, kitegeeza nti olugendo lugenda okutandika ng'omusaabaze amanyi gwe nayise yazze oba si yazze, abeera amutegedde, bonna nga beetegedde. Kati enkola eyo erondoola n'eya SOS, Save Our Soul, eri epeesa omusaabaze asobola okulinyigako nga yeekengedde owa boda boda, ffe ne tufuna obubaka eno waggulu abaddukanya mu system, omusaabaze ne tumuwa obuyambi. So union Let's Go yokka yokka waneeno mu ggwanga lyonna lyonna yenkola gavumenti gye twandigisabye n'etuyambako okutuwagira, kuba ffe twagyekoledde ng'abali mu mulimu. Ate ebibomu tewaliwo kibuuzo awo, kuba enkola eyo mbi nnyo. Ekisooka, omulimu gwaffe guba guli mu matiga. Bantu baba bajja kutandika n'okutya okutambulira ku boda boda, so tetusobola kutunulira kintu kimenya mateeka, kitta bantu, kitiisa bantu, kiteeka byakwerinda bya ggwanga ku bunkenke. Ffe nga abali mulimu ne tutunula, omulimu guba gugenda, wadde eggwanga liba likosebwa, naye ate eggwanga yeffe eggwanga, so tuba tulina okukwatirako gavumenti. Ebyokwerinda tebikolebwa gavumenti yokka, wabula naffe bannansi tulina obuvunaanyizibwa obukwatagana n'ebitongole bya gavumenti netumakinga sure nti wabeerawo obutebenkevu, kuba bizinesi zikolebwa wali butebenkevu, bizinesi zikolebwa wali bukuumi na mirembe, so tetusobola kutuula ne tusirika busirisi. Security mu boda boda. So nkubiriza ba defense b'ama stage nti buli member ali ku stage, omuntu munyonnyole nti oyagala okukutwala, naye ekitereke kyogenda nakyo sikitegedde, onzikiriza tukeberemu tutunule. Bw'aba omuntu takyatwala nga si kikyamu, tasobola kugaana muntu kukebera kitereke kye. Naye bw'olaba omuntu agaanye, muleke. Bw'olaba atambudde, tegeeza akakusingako. Essimu zaffe muzirina, essimu z'ab'ebitongole by'okwerinda muzirina, ez'abapoliisi muzirina, mubategeeze nti waliwo omusaaze gwe mbadde ntwala, ne bwe mugambye okukebera ekiri mu nsawo n'agaana, asazeewo agenda alinnye Lubyanza. Kakati mugenda okulinnya Lubyanza, kitegeeza waatiiridde okukebera ebintu ebyo, ateekwa okuba alina ekiki.